musatu tebamugoba. Ate ku nsi ya Katonda ekintu ekiyitibwa omuntu omwavu, omukwano gumumalamu nnyo amaanyi, aba alaba nga asembye. Singa abanga alina omwagalawo n'atuuka n'amuvaamu mu kaseera akajigijigi, atuuka n'alaba ng'ensi emutamye, yadde erudda musatu bambi n'ajjukiramu akaseera wabadde alagira Biiru omukwano. Biiru yabadde amwagala okufya ddala ku ntobo y'omutima gwe bambi. Naye muleero oba tolina ssente, tolina ky'ogamba mukwano. Bagamba omukwano gunoonya oyo alina ensimbi. Bw'oba tolina ssente, tolina ky'ogamba mukwano. Kati kabulazi essaawa zino kyaliko ndi wano, birowoozo byokka bingi okamala baawo. Jjukiramu omukwano guli ogw'ekyavu, kutikka ekidomola n'addukawo. Bebe kaseera konna bambi yatwala akadde ng'akalowooza, naye ng'ekyokukola essaawa zino tewali, okuggyako nnoonya ensimbi, onoonya mani. Bw'oba mwavu tolina ky'ogamba ggwanga. Mukazi n'ansulawo siba yoyogeza nayeka. Omukazi n'ansula n'annabanga omuje ng'atalina kiddako. Baasooka ne bakugjayo eyo ne bakuleeta eroda, njagala wekkaanye.